Nebono chisari da yeri nga tazagadde kuziwati muriti ba pata matide songa chani badde egwe chowayo mukumatira ko mukweba zako Bishop Papa ja kujja kwa papa ku murundi guno sikuna bakakasibwa ekiri wonti Yohana no Papa Paulo omukago bwe yakyala kuno okumu lwenda kyali kyensanvu mwenda yatongoza olukiiko olugatta Afrika yonna ne Madagascar lwe tuyita SECAM kakati olukiiko olwo lwatongozebwa wano mwaka guno luweza emyaka ataano lukyalubeerawo kati abalukulembera bali mu Ghana bebasaba papa je addemu tukuze naye emyaka egyataano sikyava wano waffe kakati bali nga basabye tebasobola kusaba basaba papa butereevu naye ne pulezidenti waffe wano gavumenti yawa naye erina okumusaba kuba yegenda okumuhostinga erina okumuwandiikira emusaba butereevu ajje ajje abasobola okujja kakati process eyo ekyaliwo bali bawandiikira papa kakati Museveni n'awandiikira naye papa balina okulaba mu sheddo ye gy'alina kubanga mbudde mu September ajja kuba ng'akyala mu Madagascar. Madagascar ye part ya SECAM Africa and Madagascar. Kati ekyebuuzibwa tukyasobola okuba wano tugende tumusange mu Madagascar tujagulizeeyo kubanga member state. Bano bagaana edda we twatandikira we twagala okugera ki okuserebureetinga kakati ekyo kiba kitegeeza nti ava e Madagascar n'agira ki najja wano wano bajja SECAM ejja kuza mu July eri bajja ajja kubeera mu September kikyayinza obutasoboka okwanya programu zonna ebbiri omulundi ogwo n'olwekyo tulinda papa kyanaaba asazeewo bw'anaaba ow'okujja manyi nga Museveni yandibadde redde singa aba asazeewo okujja okumwaniriza nga buli bwe yagera ki bwe yamwaniriza ne gavumenti ndowooza nti eri ready to cooperate in that event singa aba agize ki abazze enkolagana yo ne Buganda eryeta yange ne Buganda bwe ng'omuntu nessaza lyo ne Buganda weero manyi nga ndi Muganda n'olwekyo bwe mbeera Omuganda tulina Kabaka ye Mukama waffe nina allegiance eyo ku Kabaka ng'Omuganda kakati ate Kabaka ekyenjawulo namulaba ddanze simulabidde wano namulaba nga baakamuteekako najja e Roma ffe twaliyo ne tumwaniriza ne tumutwala n'ewa papa naki kati ate nga mayiti yeerabira event eyo tagyerabira tulinawo engeri ya ka personal relation yawo sijja kagulumiza nnyo naye ako bwe kali tuli mu ssaza lino ery'ebuddu lya Pochino tumanye nti ly'essaza erisinze okulaga allegiance ku ki Kubwakabaka. Traditionally, simanyi bwe nnyinza kinnyonnyola naye abantu bawulira nti bali bumunaane ne Kabaka. Kati ekyamalamu eggobe mu kibya ye Kabaka okusalawo okukuliza wano bagondiira amatikirwa ge, amazaalibwa ge. Kakati ffe twasanyuka. Obudde twalina butono nnyo obutegeka. Naye olw'okwagala abantu kwe baalina ebintu byasobola okugenda nga mwabirawa nga bwe byagenda kati ekyo kyongera okuggumiza relationship eya Masaka naki ebuddu ne Kabaka kiwulikika kitya nga n'ebintu ebisinga biri eno nti ne baba n'amutikkira enaggalabi kudda sigala ali eno mu buddu naggalabi nedda naggalabi ali wamma naggalabi ali kyaddon busiro ali busiro naye bw'aba ayagala okulukuliza eno tumwaniriza bantu bamwagala nnyo kyekiri
ate baba mwagala abantu baba agala kabaka wabwe sisobola kubagana nsobola okubeera nabo okwegatta nabo ate era kabaka ajjukira nkijjukira nga baatuyita Mmengo okutuwa omudaali gwe yawa Bishop Dongo eyankulembera olw'omukolo gwe yakola enaggala nga bamutikkira Samon yali Batasi yali mpitirivu nnyo ate kabaka nyinza okumugeranya ku Museveni teyeerabira nti teyeerabira ekirungi kyakoze akyakijjukira kyafunye akijjukira omuntu akoze ekirungi amujjukira so ng'oggyeeko omukulembeze w'eggwanga okubeera omukulembeze w'eggwanga ewaffe ffenna nkolagana ki gy'olina naye nze sirina nkolagana eri awo nti njawulo ninga abalala abatuuze ninga abatuuze abalala bonna tugondera gavumenti tutambula nayo manyi nga musabye ebintu ebiwerako okuba obulungi bw'abantu baffe ate ebimu n'abituwa kale tulinda oluguudo luno olw'ebukakata namusaba atukolere ntuuza nga nze nalusaba n'oluggya wano ewaffe kasiduro twalumusaba nasaba alutaddemu program gavumenti erina programu zaayo nga tuyita mu kitongole kyaffe ekya development one ezimu tuzitambuliramu tutambulamu ne NADS tutambuliramu ne NAROS gamba okuyamba abantu baffe tuyambako kaŋŋamba okuzituusa ku bantu eri wansi na bino ebyokulima tubirimu situga tufuna obuyambi okuva mu gavumenti naye puroguramu tugitambuza neetuuka ku bantu eri okubakubiriza gwe mulimu gwaffe omwaka guno ogenda kukoza emyaka 75 tukusuubira okunyuka okuretayaringa ebyekkanisa manyi nga mu tteeka yaffe ebya ebina mu kkumi mulimu obutundu bubiri katundu akasooka osobola okuretayaringa oba owezezza emyaka 75 owandiikira paapa n'omutegeeza kati ye paapa yasalawo owummula oba towummule oba okukwongezaayo kanange naweza emyaka 75 emwaka oguwedde empandiikira paapa mpezezza emyaka 75 bw'osiima ndi ledde okugera ki retiring kati ebintu biriwe yayina okunga nti nzikiriza ebbaluwa y'okusaba kutandikira wano nga naye ntandika oyinza okuretiringa bw'obeera ng'obulwadde oba oba impediment yonna oba ki olaba ebintu bikyagenda bagandi bannaye omulala agire ki akwate siri mulwadde sinalwala era nebaza Katonda emyaka gino gyonna sirwadde sirwadde nti oba nina ekirwadde ekyengeri ki emyaka gyokka gyentuusizza one of the conditions naye ekyo kiri gyali simuwaliriza era simuga nti ndekaako bwagambanaye bw'aba tannaba kukyusa kujjako osobola osigalako sigalawo era wendika awo wennyini w'oli kwegyo emyaka kukyasobola okusomoka n'obeera nti Ssaabasumba oba Ssaabasumba alina emyaka gyakomako Ssaabasumba kardinaali tebiriiko myaka ebbanga lyonna osobola okubeera naye kaakati kulwange bwe mba nga ntuusizza retirement age ate sisobola kubeera Ssaabasumba kuba kitegeeza nti mba nkyali mu saaviisi Ssaabasumba y'oyo atwala ekitundu eky'abasumba banne tulabe kaakati wano Archcyprian Kizito Lwanga atwala Kampala Archdiocese nga iri ku ssaza lye n'atwalira mu Lugazi essaza eriyingira mu province ye Kampala n'atwalira mu Kasana Lwero essaza erigwa mu Kampala province n'atwalira mu Mikinda Mutiana essaza erigwa mu province eno ne Masaka kakati yaali mu saaviisi singa aba alitayarinza ate tebajja kumulonda kubeera Archbishop kasita tulitayaringa oteeka okubeera one of your companions abakyali mu saaviisi
kati echo sirowoza nti kiri ntuukako era sikiyaayaanira nti oba mbeera Archbishopu oba mbeere Kardinali. Ebbanga ly'omaze nga Bishop n'ebirala by'ozzaotuukako okuva w'okuzza empaka oli mumativu? Ndi happy. Ndi happy. Wanji? Oli musanyufu? Iye, oli mumativu. Ndi mumativu. Byenkoze, byenkoze byensobodde okukola. Mu busobozi bwange. Byesisobodde era binnemye. Nja kubirekera omulala anaddako. Anatandikirawo. Gasola kugamba nti byonna bye nnali nsuubira okukola era bye nnali njagala okukola mbituukiriza, obudde nabwo bwe buli bupima. Oyinza okugamba nti omwaka guno nja kukola kino na kiri olw'ensonga ezitali zimu ne kikulemerera n'okipushing ahead. Naye so far nze ku lwange ndi mumativu nti nkoze kye mbadde nsobola okugera ki. Nakulabako lumu ng'ogamba nti abantu naddala eggwanga lino abantu abasinga betanidde nnyo ensonga y'obusamize. Gwe nga Bishop ogirwanyisizza otya? Tugezezzaako kubanga kye kintu ekikontana n'okukkiriza kwaffe obanga wabatizibwa n'ogamba nti bannayisitaani mwegaanye n'emitego n'ebikolwayo byonna kaakati obyegaanye ate tosobola kubiddamu obanga atali serious nga Katonda omusuubizza ate n'okola ekintu ekirala okubeera realistic, okubeera honest ate n'okunywerera ku ekyo ky'obadde osuubiza. Kati kituluma okulanga abantu baffe bagenze badde emabega baddiridde mu nsonga eno, ensonga nnyingi zimu tetuzimanyi, naye kusookera ddala balowooza nti mu kusanira mulimu eddagala. Ebyo tutaba ninze nina amalwaliro era gye nzijanjabira abaki abantu. Kaakati bo bagenda mu nsabo nga agenzeyo kuwona emirundi egisinga banoonyaayo bulamu, naye n'eno gye buli banoonyaayo bugagga, naye n'eno gye buli bw'oba okoze, bw'oba olina projects, bw'oba olina ki, osobola okugaggawala ate n'okukola ennyo. Teeka okuba nga okola nnyo osobola okugaggawala. Ku mbeera eri mu ggwanga olowooza tulagawa? Mu ggwanga mu ngeri ki? Byonna bwe tunuulira embeera nga bw'otyo bw'ogiraba na buli kimu ekigenda mu maaso n'ebibiina by'ebyobufuzi, because kintu kimu kye nkumanyiko olina oyagala ebyobufuzi ndowooza oba olyawo bikuli ku mutima newankubadde ng'eno oli Bishop. But ku bintu nga webitambula mu ggwanga sigira ku kifaananyi kya Uganda myaka 5-5 okuva kati. Ekinjagaza kingobereza, si kinjagaza naye ngoberera lwakuba nayiga amateeka. Gamba amateeka era ogalabira mu bulamu bw'abantu aba bulijjo. Tewaliwo tteeka liri awo nga terikutte ku muntu. Mulimu justice, ate bw'obeera ne justice obeera ne peace, obeera ne peace ojja kubeera n'okwagala ate ne development wejjira. Kati bino byonna bw'oba obigasse awamu eggwanga lijyandibadde nalyo. Ndaba enkwata y'amateeka tukyabula mu nnyo. Mateeka weegali naye tetugasisa mu ki? Mu nkola. Kituffe ebya. Ekyokubiri kye ndaba nti ebibiina byaffe tubirimu ne we are not serious. Gamba situbikolerera kugamba nti bibeeko ekintu ekipya kibiwaaki omuntu ono abirimu. N'enkuŋŋaana tebakuŋŋaana tebagiraaki kati ekibiina kitambulira ku bantu. So si ennono z'ekibiina. So si community. Mu bufunu ze tulagawa? Gye tulagala nga gye ntunuulira. Kubanga bwe tuba tuli democratic tuteekwa okuba nga abantu bawa omukisa okwogera ekibaluma. Kati gongo omukulembeze mojja programu eneeyamba abantu abo kuba buyinike bwabo obumali. Naye abantu baba tiboogera nnyo oba tibaggyayo kibaluma naawe obeera oli awo. Nyaga okwebaza mwenna abadde batuwuliriza ennaku zino zonna.
era ne nsaba Mukama Katonda abampeera omukisa mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mutuukirivu. Amina. Wummula mirembe Bishop Yohana Batesta Kaggwa. Nze Stella Nandawula ku lwa BBS Telefina.